It is Well of Worship Fellowship. It's Thursday, 23rd of May. Thursday means we do the top stories of the week. Stories making headlines around Uganda, East Africa, the world at large. It's been quite an eventful week, not just in Uganda, but even globally. I think it started off with the death of the Iranian president and foreign minister in what some people call a junk helicopter. Junk because Iran has a lot of sanctions, so apparently they can't get either new equipment or spare parts for their existing equipment. Some attributed that to foul play. Some think another country had a hand in that. That's because of the, again, within the last 2 weeks, there's another prime minister of a certain small country, I think it was called Kazakhstan, who was shot. I don't know whether he died eventually, but he was almost assassinated. It's also alleged there was an attempt of a coup in Turkey just this last 1 week. And then, of course, Iran, the president there dying. And then, so it seems maybe they're just, like they say, correlation is not causation. Maybe they're just correlated events, but they're not caused by the same party, which I'll find out anyway. Yeah, so that's happened at the beginning of the week. What also happened last week is the conclusion of the census in Uganda, Census 2024. Personally, I was not counted. I did not see any enumerators at my house. So I don't know whether I'm a statistic or I'm among the rebels who refused to be counted. Honestly, I didn't refuse because even on that day I was at home. Enumerators never showed up. Of course, there's been a lot of issues. Today I saw a video of enumerators in Nansana saying, yes, we did the census, but until we are paid, we are not taking back these gadgets. What happened to people working for their country? Or is that just a dream I have? What's wrong with someone saying, you know what, let me do the job I've been given, and then the payment will come? Or is it that our leaders cannot be trusted? Remember, from the very beginning, they refused to start. At least in my area here, they started after 2 days. Okay, for the same reason, non-payment. But we also know Parliament passed a budget of over 300 billion over the years, and that money was sent to UNBS. Okay, the Statistics Bureau, I mean, not UNBS. So, yeah, we'll talk about census. Could it have been done better? What is the best way of doing a census in the year 2024 with the digital tools that we have? Could there have been a better way of doing this? Do you physically have to go to each home? Okay, so we'll discuss that if the time allows. And of course, the other thing making headlines was the government of Uganda revising the budget to 72 trillion. This is unprecedented because previously, I think the highest had been 51, 49 actually. And then there was a proposal of 52. And then there was a jump of almost 14.3 trillion to 72 point something. What caused this? We know that URA is going to collect. They've been given a target of 31. And of course, they've never collected 31. Last year, I think they collected slightly above 20. So out of a budget of 72 trillion, and you're going to collect maybe 25, where is the rest going to come from? Especially when the donors are threatening us with cutting of budget support because of the anti-homosexuality bill. Not bill, act now, okay? Is there something we are missing? But of course, the other issue to look at are the priority areas. Hey, how the government is going to spend the money. As always, there's a bit of wastage, not a bit, a lot of wastage. If you look at the budgets for cars, for example, in the new financial year, I think it's about 100 billion for new cars and replacing of different cars of government. If you look at just inland travel and fuel for all government officials, it's slightly around 300 billion. I mean, we can break it down. But when you look at the priority areas, it's kind of suspicious. Is it more of the same? URA agreed to waive EFRIS penalties, which is a good thing for the traders. They said for those traders who were probably not up to speed, we shall forgive you this time around. We shall educate you once more.
And then we shall allow you to use EFRIS. So the penalties have been waived. I think that is a good outcome, especially of the meeting between the traders and the president. So that's a small win for the traders, at least. Other news, we have a new IGP, Inspector General of Government, in the names of Abbas Byakagaba. Abbas Byakagaba had, I think, headed counterterrorism before, and then he had retired. It is surprising that they brought back a retired man because the incumbent, who's Omo, that very quiet man, had also retired. And there was no talk of a contract renewal. Does that mean he didn't perform well? So Muzei has picked on another retired man, but with a lot of experience. And in my opinion, it's a good thing to not lose these guys because of just age as the only factor. If they have the experience to help, especially now that crime is on the rise, I think you guys have been seeing some of the videos. Just this week alone, there have been two videos from CCTV cameras, border borders attacking. I think I saw a foreign gentleman. Then there are also these guys who give kung fu kicks. You're walking on the road with your bag, the guy gives you a kung fu kick, you fall down, they take everything. I think we've seen two of those. Last week we saw one where a guy attacked a mobile, I think a cash office of one of those mirrors in Natete with a hammer and a panga. So with crime going up, is the appointment of Abbas Byakagaba a strategic appointment? I don't know. Considering that Abel Kandiho, one of those who had been brought from the army before, has been recalled back to the army, as well as the current deputy who was deputizing Omo, he was also recalled to the army. So is this a new strategic direction for the police? I don't know. We've talked about the Iran president and the foreign minister who were killed in a crash. That is in the foreign news. Yeah, there's been other news happening. President Ruto is in the US on a state visit. President Museveni last week was also in Kenya on a, I think, a 3-day state visit. Yeah, we cannot tackle each and every topic because of time, but we'll do our best at least to link some of these events if necessary. And of course, the other thing where we're going to start is what happened in Masaka last week. It's a pity all the NUP members are not here. But last week at a barrio in Luengo district, there was an exchange of words between Abed Bwanika on one side and then principal on the other side, as well as Mufumbiro. Abed Bwanika saying, "Stop abusing us, stop hiring these goons to abuse us and insult the Katikiro and other people. Da, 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 what kind of politics is that?" And so on and so forth. Yeah. And then they had threatened to actually announce something on 21st, but that one went quietly. I thought they were going to announce the new political party or a new pressure group. I don't know. They went quiet after that. Yeah, maybe. No, but let's start with census. Let's start with census. Isaiah, in 2024, what is the best way of doing census? Does door-to-door really help? Is that the best way? They get people to walk from house to house and count. Or census should actually take time. Maybe you can say we're going to do a census for 3 years. And then every day, we are profiling businesses, we are profiling people, wherever they are. And then identifying each individual so that then you don't have to repeat those who are counted. So even in as much as there's movement, somebody can say, no, I was enumerated in maybe the other district where I was before. What is the best way of handling a census in 2024, especially for a country like Uganda? You see, I think before we even respond to that question of what the best way is to hold a census in Uganda, where we should start from is from the question of how useful and how important is a census? Because that determines the approach then to the census after we have understood how important. Now, according to you, is census an important thing to the people of Uganda and the government of Uganda, given the way it has been handled?
No, given the way it has been handled, I don't think it's as important as it should be. Exactly. So that is how unserious either census is and time wasting, therefore, or unserious the government of Uganda is. Because if census is important, then this government is a joke to handle a serious thing like it has handled it. But if it is not important, then I think the government of Uganda has done it justice. 300 billion shillings is, of course, small money. People pocket that. Okay. So that is very small money. And so you cannot justify the importance of census by the money that we've spent on it. We've spent so much money on useless things in this government, and I have been here to witness that. So basically, the government of Uganda and the people of Uganda should tell us what census is. But as far as I'm concerned, I think census is important for not only statistical data, but also who Ugandans are. Therefore, giving a direction to those who are planning for Ugandans to know who they are planning for and how they are going to plan. So for me, I think census is a very important issue. In fact, to me, census is equivalent to the health of Ugandans. Because there is no way you can plan for the people that you don't know. For instance, you have on your list today, you have a budget. Okay. So how does a government budget for the people that it does not know? This is how serious a census is. But when you look at the way the government has handled it, it is a pity. It is a pity. This government is not just complacent, but it has just retired. It has already retired from its responsibilities and duties. And it is really unfortunate. So now, to respond to your question of how best should we have handled it? Well, I think it quarantine, regional quarantine would have been the best approach for me. Do you remember what? Yes, do you remember what we were doing in COVID? Yes, we should have had quarantines, say, it is now Gulu district, and Gulu district is not going to have people coming in and coming out. If you're born from Gulu and you want to be registered in this census in Gulu, please travel back, and then Gulu will be on lockdown. People will be at home, and then the enumerators will be finding them at home. And it is going to be that serious. Okay, so you lock down so that you can find people at home, just like we're in quarantine. And then after that, and you make sure you have a team that is going to not waste the time of people who have spent days at home. And they get to know LOC chairmen and all those councils of those villages. We have I think 60,000 villages in Uganda. Then you know how many villages we have in such and such a district. Then you get to know the task force. Okay. You concentrate all your task force on that particular district. And by a week, you are done. And at least you are close to actual figures and actual statistics that you wanted. Because it's serious. You don't have to lock down the entire country like in COVID, where, but you can lock down particular districts that you're going to work in. Step by step, no vehicles that move out, no vehicles that move in.
in with while the process is going on. So that is if census is serious to countries that take census as serious things, as a serious matter. And I am introducing a lockdown because of the failure of the systematization in Uganda. There are no systems in Uganda. Why? Because when your country is digitalized and you have data from the hospital, data from schools, data from corporations and companies, data from all various industries, then you can trace your people and then trace their families because you have some data at least. At least you know how many Ugandans have national IDs. Then I can start with the national IDs, but that also is foreign. How many Ugandans are married? Then you go to the registration bureau and you see how many marriages are registered. Then how many Ugandans have died in this year? Then you go to the URSB and say how many of those have registered as dead. But all these things are dead. How many babies are being born in all hospitals? You have that data system where all hospitals actually punch in their details. But Uganda doesn't have that. So Uganda that does not have such should quarantine. Abantu ayina bakwata bukwasinga basibe naggalawo. Kati n'obalawo bazinga abalente ng'oziggalidde mu kiraalo. Because we are cows. Yes, we are cows. People who have computers and smartphones, we are using those smartphones for TikTok and Facebook and WhatsApp. We are not using these smartphones to make sure that we have a register. So the coward us should be locked in a paddock in the name of districts. And then you count us. Then you get to know how many you do that stroke of your livestock. So moderator, I'm a disappointed man, as you can hear. Kato, how best could the census have been handled this time around in a digital world like we are in? Isaiah's proposal is quarantining for areas, which I think would work. But also, in many places, the LC1 chairman, okay, apart from these metropolitan areas, the LC1 chairman can actually do a registration with a little facilitation. You give him 3 or 4 people, they can move house to house. Doing this registration, is it very complicated? Even the guy who was given money did not share the money with the LOCs. He only hired a group of people known as the enumerators. He did not work with these councils. Secondly, the NRM discouraged the LOC system. So the LOC that you're talking about also is an NRM representative who is actually hated on his village. Because he has also been eating money, not sharing with others before. Yes. So and secondly, he's not a village LOC chairman. He's an NRM agent. He's an NRM agent. So the new people actually hate him. The FDC hate him. If the LOC is the FDC, NRM do not want to hear anything from him. So you hear when NRM says that NRM has structures. Haven't you heard that? In most cases, what the NRM calls structures are those LOCs. It hijacked that. Then this man of UBOS, the boss of UBOS, was given 300 billion years. But of course, government being government, they might now have released like 180 billion. Now, 180 billion, the bosses have to take like 80 billion. Remaining is 100. Now, the 100, the steps go down, as you send the 100 billion down, every person with an office cuts his share. That is Uganda. So before you know it, even the numerators are not paid because someone ate the money that was supposed to work and to do government business.
That's why like you are telling us, that's why you saw those people saying we are not giving back these machines until we are paid our money. But government released that money. You asked the Minister of Finance, perhaps they released, if not all, a certain amount of that money was released. Why aren't people being paid? So corruption won't allow us to grow. The census was another way of eating money, basically. Yes. Like all things in Uganda. Unfortunately. We have had digital number plates, a concept which theoretically exists. But when you look at the practicality of it, it cannot happen, at least not in this country. With the poor network and anyway. Yeah, Bob, do you want to say something about the census before we move to the next topic of the budget, which I think is related? Okay, Bob is busy, I guess. Kato, I had called you on you earlier. Can you hear me? Okay. Okay, so yeah, we are talking. Moderator, I can hear you. Yeah, do you want to say something about the census, especially on how it should have been done better in a digital world like we live in? No, I will have to say something maybe on the budget issue, but okay. For let's go to the budget then, in the interest of time as well. Okay. What do you have to say about the budget? 71 trillion, an increase of 14.3 trillion in just 2 weeks. URA collects has been given a target of 31. Last year they collected just above 20 trillion. So where's the rest of the money meant to come from in light of the Anti-Homosexuality Act especially, as well as also the priority areas? As always, it is to 8 trillion is for paying salaries and wages for government workers. 47 trillion is paying debt, interest on debts. I don't know whether you've had a chance to look at the breakdown. Well, it's the highlights, as you comment. This week I managed to go on Twitter. I was seeing some guys break down how monies were allocated to certain sectors. For this, I might not have any maybe brainstorming fact, but I would wish like to ask maybe now among the team who knows better, I can try to elaborate and also make me understand. I saw there was some money that for debt, like paying debt that is not being used. I don't think, I'm not sure why a country would borrow money that it will, like it won't use. And again, I also saw the budget had started like at, was it 52 trillion until it was increased to like 72. Now, if a country is not having money, can't they like work with kind of like limited budget rather than, you know, being extravagant and, you know, putting all that money? And anyway, where is all that money going to come from given the target of a URA, since URA can't milk all of that one from its citizens, given now the we are aware because of passing the anti-homosexuality bill, countries abroad withdrew from giving us support. So where is this money going to come from? One of you elders who understand these economics better, you can try to answer my worry concerning that. Yeah, I submit. Moderator. To answer your question, the last question, where is it going to get the money? Through loans. If the West cannot give us money, we shall go to the Islamic Bank, we shall go to Africa Development Bank and other places. Who are we? The Chinese will give us money for infrastructure. Yeah.
where the 41 trillion of interest comes from, yes? Okay, anyway, during the procedures when passing the budget, isn't there any way of like kind of cutting it since resources aren't there, like reducing monies? Like for instance, I was seeing like the parliament, there is a lot of money now allocated to that. There are donations. I don't know, is this budget, when it is being passed, do MPs have anything to say, like, oh, it's just, it comes from the president and it is heavily influenced by what he just needs? Why can't, like, for instance, form like parliament, form a kind of like, how can I call it? Like now what they are trying to do to impeach some MPs, why can't they form like a cohort against passing such things that does not benefit most of the Ugandans? Is it that maybe before it is read, they first bribe these MPs to just pass it? Or you can shine some light on that one, because I'm new to these people, like to politics things. Your question is a simple one. In the ideal situation, yes, Parliament should be scrutinizing this budget and probably even sending it back to those technocrats and saying, no, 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 this can't work. But you all know they don't have power. Parliament is just an eating institution. In fact, even in this budget we are talking about, Parliament has a share. And it among's budget has gone up 3 times. The budget of who? Of Kadaga in just, I think, 2 years. She has a bigger budget than her predecessors. I saw in this budget, the speaker and the deputy speaker dressing up, I think it's 300 million. No wonder she can afford those dresses of £15,000. So basically, Parliament is in the pocket of the executive. In fact, if you remember when they made that amendment to the budget, I don't remember who it is who said, but they said the president had personally approved it. So once the president approves it, the parliament is just a rubber stamp. So no hope for me. Yeah, Bob has put a quotation where the president previously said, give me MPs who sleep as long as they wake up at the right time and vote my policies. So a parliament is full of NRM. No hope, no change in my opinion. Bob, can you speak over? You're still... Yeah, just a quick one. I'm a bit busy, but I will make a comment. I think Semuju Nganda, who is it the shadow MP for finance or something like that, I think his team and, I mean, with the opposition group entirely have come up with an option, because the guys who sympathize with the ruling government have already said, what are the opposition saying? What alternative policies do they have? But I've watched Semuju and his team present to Parliament their options, and they have talked about all slashing of all these extravagant expenses and relocating money to, you know, proper places. But as usual, it always goes as a minority report. It always goes as an alternative, and it's shelved. Again, they are the minority. There's nothing much they can do to change the status quo as long as the other MPs are able to wake up and vote. So that is it. Well, the alternative budget, I think, was also about 45 trillion. Do you remember what the total was? It was about 45, which is still higher than what we collect. I don't remember, but so I don't know how realistic they were being. The allocation was, the appropriation was more of what Ugandans would do with. Being with a big budget wouldn't be the problem, but you see the allocations, you know, you find, I don't have the exact figures, but you find lots of trillions are going to State House and its management. You find, you know, so that was the issue. It's the allocation of these funds. Yeah. Okay, to priority areas. Eh? That's the problem. Okay, thank you, Bob. Isaiah, on the budget, now that we don't even know how many Ugandans we are planning for, and we are busy budgeting 71 trillion. The first of all, no, was anti HZO C budget. HZO
ekizibu ye system of leadership gye bayita democracy. Now version ya democracy ya Uganda si version ya democracy ya America. Kubanga Abamerika babobu batuule eyo mu Senate House zaabwe ne bagamba nti Uganda eteekwa okubeera democratic. Naye ne bayita wa Uganda mukisa kukola version yayo ya democracy. Nsumbaka nkusalemuko ku kirimi. Settlement yakoze actually njagala it's a double-edged sword also kubanga opposition yeegirya. Bwe mubeerayo ne MP ajja n'abagamba bannange mumpe ng'ende ndiye, you know? Era namwe through the democracy, ne mumuwa n'agenda n'alya. Sikiwanti agenda tuke yabateeseze bye mwagala kubanga mwamuwa agenda alye. So, I think what you're saying is... Yes, naye kakati oteekwa n'okumanya MP kyakiggye wa kiggye mu bbanga. Kuba omugenzi Katulubo Mati yakiggya mu bbanga. Yakijja ku nsonga yennyini eri yali on ground nti ebyobufuzi mu Uganda byafuuka kaliya. Mu America ebyobufuzi si kaliya, abantu bajja kuweereza, abantu bafa nnyo ku mannya gaabwe, abantu bajja kukola statement yekibaleeta mu office. Ensi z'abazungu zonna zonna zitunuulire abantu ekibaleeta mu office kukola statement na kuzimba linnya lyabwe. Wana abantu ekibaleeta mu office kuzimba nyumba na kuvuga motoka na kuwasa mukazi wa kubiri na butasimba layini nga tugenze emulago. Kakati byonna bino mbivunaana abazungu. Lwaki Museveni gwe muvunaana okubeera ne ba MP bina ekibira ky'emiti mu Paalamenti akikozesa ng'ayita mu kisiraani kye bayita demokulasi? Mumuyinza mutya okubeera mu ggwanga ng'ekituufu kisalibwawo omuwendo gw'abantu? Waliwo omuntu ategedde kye ŋŋamba? Mwavuddeko mwagenze. Baina microphone otegedde kye ŋŋamba? Ntegedde. Nti ekintu ekituufu kisalibwawo ennamba y'abantu. I know. That is the stupidity of democracy, to determine what is right by numbers. Bwe mukola bwe mutyo, constitution ya Uganda eteeka okubaamu n'akawaira akagamba nti ekibiina ekinaasinganga abantu, the eyes and the nays, oyo si ye speaker, kijja kulondanga motion eyite, naye bw'eneemalanga okuyita kiri ekibiina ekisinga abantu kijja kulondangayo abakiise babiri, ne kino ekibiina ekitono nakyo kirondeyo abakiise babiri badibetinge bajeti oba motion yeyo. Kyebanajjangamu ekyo kye kijjanga okubeeranga implemented mu government mu nsi waakiri. Minority report nayo eberenga erina amaanyi beyond ekibira. Naye minority report buli kaseera neberanga mugiteeka mu gundi mwakaivu. Ebera ubezi ku rekodi. Ibuli kasene bajja ku desu ku rekodi. Kati zo rekodi analizida. Buli woteeka ekintu ekituufu ku rekodi, ba casualties nabo bagenda ku rekodi yeyo. Kati bana Uganda bangi bagenda kufa nabo bateeke ku rekodi. Nti okusalawo okubi kwata bana Uganda 50,000 bagende ku rekodi. Lwaki kuliko tetuteekayo nti okusalawo okulungi kwatasa bannayuganda 50,000?
Neka katuli mudemoko. Na bagamba wano Uganda te sobola kuterera nga temukyusiza constitution yamu. Ekizibu si Museveni. Ekizibu constitution. Museveni alinga mwe. Nebo gwenewa wakutuza wano Museveni wali na ukola anga ye. Lwansonga tetuli bana banyoko. Mureke kulimba limba. Nebo jayo Museveni oteka yo chakula. Nebo oteka yo semujua yo gere nyo. Neye nyini nyini akola anga ye. Tuteko buteko kuchusa constitution ye gama nte chitufu chisalibu awo muendo gwabantu. Umusajja nali okajuza parliament nga babaka tebalina we batuula. Parliament najigenda mu bannange mu nkakasi. Ne bazimba n'empya. Webali nnyo. Parliament mwe bateeseza abantu tebasobola kutuulamu. Kubanga kati ekitegeeza ababaka ababaka tebali bitaano kaakati. Mu parliament buli webeera ejjudde mubeeramu ababaka 10 kati ebina babeerawo. Nabera ku famu zaabwe. Exactly. Naye nga basasula omusaala. Kakati ekintu kya budget, kya constitution. Ekyo kye kisooka moderator. Ekyokubiri. Budget siya bya nkulaakulana ya Uganda. Budget ya bya nfuga ya Uganda. Kati yo budget ki? Nyabyanfuga. Yabyanfuga. Lwansonga. Neba MP 10 aba opposition abali mu parliament si beetegefu kufuluma. Era tubalaba bali mu ttaamu nnya abamu abalala baagala ya kutaano. Si beetegefu kufuluma kubanga mulimu. Kubanga ekyandibadde ekirungi kye kino nti government muji stripping off opposition. Ne tugenda ku mawulire g'ensi yonna nti Uganda teyina opposition. Kitegeeza ebintu bibiri. Either Museveni afuga bulungi nnyo tawakanyizibwa. Oba bannayuganda baagaanira ddala okwetabinkiriza mu hypocrisy ye bamujustifying. Kubanga buli wola wa Ssemujju ng'akutta akazindalo mu parliament. Abedi Bwanika akutta akazindalo mu parliament. Mwanga Kivumbi akutta akazindalo mu parliament. Abatakolera opposition. Aba justifying muzeyi. Aba akolera muzeyi. Ogamba nti bana opposition iyo boogera n'okwogera mbawulira. Ekola ere wakanya n'okuwakanya. Okuwakanya baina ne minority report. Baina ne minority report. Akati kutojikwatako ababaka baafuluma. Bebali nyoni wabawo n'olutalo. N'ekikonde ne kinyoka. Ku budget engumi yanyose. Ate byenkana. Ebyenkana emisolo egiteruda muli gyenyiga abalonzi bo byenkanira ddala. Kaka togikwatako baagikwatako mwalemezaako oluyimba kubanga kyemukola bwe musigala mu parliament mulemezaako oluyimba nga mugamba nti constitution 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 constitution. Mwenna ne mugwera mu makomera revolution bwetyo bw'ekolebwa. Kakati bine ebirala byonna ne bw'ono yita economist wano economist waffe yali wano ne tuyomba okuva lwe twayomba teyadda ndowooza n'okunyiiga yanyiiga kuba namubuulira nti ebibi ezo figures ze muleeta ne muteeka mu maaso g'abantu ziri mu bitabo dda wansi ku ground teziriiyo. Omusajja akugambye nti Uganda esasulira looni eri ku account nga tekola naye nga baagyewola nga bagisasulira interest. Ekyo kinnyonnyole. Ate abasoma be baagifuna. Be baagifuna.
Nze kakati bannangu babutasoma bwe buntawaanya. Naye nsobola okutunuulira ebintu ne mbitegeera. Bino ebintu bannange mubikalubya nga mwogera Oluzungu olw'amaanyi. Economist yaliwo namugamba Oluzungu oyogera lwa bwereere. Abasuubuzi ekizibu kyabwe si EFRIS. Ekizibu kyabwe emisolo mingi. Nangamba akasolo kafe ne mu East Africa ke kasingo okubeera akatono. Nga mu East Africa yeegeraageranya n'ani? Yali Kenya balwana situkira. Tuyina bweyeegeraageranya ne Kenya katale kanene kakusinga. Tanzania katale kanene kakusinga. Katale kanene kakusinga. Bwe kaba kasolooza emisolo nga minene okusinga egijjo gyegeraageranya n'akatale. Katunulira bajeti yo okunganya abiri. Sizo okunganya abiri kwa abiri mutano. Oyagala nsanvu mu bbiri. Abiri zisasula zitya nsanvu mu bbiri. Nsanvu mu bbiri kitegeeza nti weewoza ataano. Kati omuntu akunganya abiri ng'anaazimba enguudo, anaazimba amalwaliro, ng'alina n'ebbanja eri ataano. Aba agenda ddisasula atya? Bino ebintu tebyetaaga kuleeta bugundi gundi. Omanyi abasajja abo banaye Mukama yeebazibwe. Abasajja baleeta figures ne baleeta bino ne baleeta statements ne bakola ki ne bakubuzaabuza mu budget ewedde ne walaba nga beebase nga walaba bulijjo nga basaba budget nga bantu beebase. Because you are complicating simplistic things. Ugandans and the Ugandan government are not living within their means. Why? For two reasons. Major one, for their greed. Number two, for foreign powers. Omukulembeze w'ensi ya Africa, babera bakulonze kugenda ku opposition ng'ogenda kulwanyisa abazungu. Abazungu bagamba nti abantu babeetaaga enguudo eza flyover. Bwe ng'obagamba nti abantu bange tebannaba kuzeetaaga, abantu bange beetaaga malwaliro. Bajja kuvuga ng'obugaali batuuke ku ddwaliro eririmu eddagala. Agwa nedda, nedda, flyover, flyover. World Bank, era ffe World Bank tugenda kulukuzimbira oluguudo, ojja kutusasula mpolampola. Ate lwaki mbasasula nga mmwe mwagala oduzimba? Mamu tulumirwa nnyo mu luzimbe. Mu luzimbe. Kati gwe otulemye tugenda kukujjako tuleete omulala. N'omulala gwe baleese naye alina okujja ng'ayimba oluyimba lwe rumu. Kati ne batulangira nti tuli primitive. Naye ne tubeera within our means. Ne bano abakulembeze baffe bwe bawulira World Bank nga bagambye nti egenda kulwezimbira ne balaba nga bajja kulya akakawumbi kamu oba akasirivu kamu trillion emu ku project ya World Bank nga bakkiriza nga bannansi mubatikka emigugu nga mutandika kukola budget za busirivu 72 nga musolooza 2 n'abiri gennyini nnyini abatuuze mubakalirira bukalirizi. Simanyi njogedde nnyo ebinannonya. Kibadde ku budget yaffe naye ekibinyo that naye nga bwe wagambye ndoza Museveni ya retiring engeri gy'ayogeramu engeri gy'ayambalamu engeri gy'akola ebintu ye yakoowa basikala alinda Mukama kumuyita nga bwe yagamba kati bano abaana bebakyanga ebintu beerekawo. The leaders of African countries must be opposition leaders. Utiko kubango wakanya abazungu. Aga mabanja gona gona bogabalira. Baga tutaddeko buteesi. In the form of foreign aid. In the form of international development. Gwendo labono musajja we Rwanda. Abana Uganda gwabera bawana buli kaseera. Olabe developments zaakoze Kigali okujifula toward start fraction. Kakati obuze at what cost? Buli kintu kyonna yakyepikamu Rwanda Air tekola wadde amagoba. Enyonyuuta bunyunyusi government. Enguudo zinyirira okusinga abantu abazitambulirako. In fact, mu Uganda, enguudo ziddugaza abantu. Mu Rwanda, abantu baddugaza enguudo.
Now you sang on when you're very excited. I'm such and such Kurakuran is at what cost? You want to see me and go to the Ziva Dugaza? Never was it Dugaza, never is to be a baby Dugara. Bivamazen, a bivazem using at a woes. Timorina Sabun. Abazungu batukoze bubi nnyo. Abazungu babawulira Oluganda mbeegayiridde. Bave mu hipokrisi bajje batufugire ddala. Tulekerawo okuddukira mu nsi zaabwe bajje batufugire ddala. Oba African leaders basalewo bagende ku opposition. Nga buli agenzeyo bamutta, buli agenzeyo bamutta. Tubeera obwe tutyo, naye nga tulina stand. Okay, tuyanza simu. Obudde butuli bubi, banaye mutuka nnyo leeti nammwe mulimba. Tulemesa okuteesa ebintu byaffe. Naye kale tugendeko kukya IGP. Tulina IGP omupya. Omukadde abaddeko gwe bayitanga Omo initials ze yatuka retirement age tebayogera ku kyalo kulininga contract n'awummula n'agenda kakati ne baleeta Abbas Byakagaba era naye yali yawummula a few years ago I think naye ne bamusiibula president n'amukomyawo mu introduction yange nagambye nti kyo tekiba kibi okufuna abasajja abo bakariya policemen especially soko be ku bantu bannabyabufuzi bakariya policemen abafuna training abalina ekintu kye bayinza okuyamba police okubakwata n'obateeka ebbali ate nga bakyalina kye basobola okukola so gye nva lwakuba recently badde mulaba videos bannaye crime rate mu Kampala etabuse simaba videos zi-escalatinzi babulijja abantu babatuganga tetumanyi kubanga tewali kamera ne kati ku kamera abantu abasinga batandika okuteeka kamera ku bifo byabwe tulabe batuga abantu waliwo omusajja bamubarawo ne kick actually jo bini kiwanuka ssaawa mmeka no bbiri ez'olumu poliisi efulumiza statement za bobu gwogishare zuba ayinamu 245 n'akasimu oba ne biki ne bamubarawo ne kick awo ne bamubazitwala mulala bakubarawo kiki n'otwala obusimu kugamba crime rate yeyongedde ate kati bakikola openly mala baka video akalala omusajja yakwata ejambiya n'ennyondo nayingira ofiisi ya kashiya nanga buzimbi kakane oli omusajja n'amulwanyisa n'adduka naye bamukutte apalani so anyway ya njagala twogere ku IGP omupya ne crime rate simanyi wagenda kutandikira oba simanyi kiyinza kukolebwa komyawo crime rate wansi oba namba z'abantu ze tuyina ne unemployment rate ze tuyina is what we expect simanyi njagala munyambeko tomozo mpulira njagala kutandika naawe ayinza kukola ki kuyambako nakugamba ki kubanga bwe twali nga tulina Kaihura as the IGP waliwo abantu abaali mu forces nga balwanyisa Kaihura ne balwanyisa okutta abawala abakazi entebe eyo whatever ebintu ale ne banoonyereza abamu ne babakwata bakola ki nze njala kulowooza nti ekonomi nga bw'efaanana kiki ekireetera crime rate okulinnya mu gavumenti mwennyini musobola okuba nga mulimu abantu aba engineering crime rate nekendeera neyeyongera neyeyongera olw'ebibalo byawe
So kubanga economy gwenyiga epinyiga fenna tulina byetaliza fenna tufuuse babbi fenna tukuba nnyondo oba mufe mulimu abantu abalina emitima egisobola okuba ennyondo ababe nga bali bulungi ababe nga bali bubi omuntu anyakula akasimu ku street bwafuna omukisa nga ye sipiika wa parliament akola ki anyakula malwaliro so saagala gamba nti economy yeyireese muffe mulimu abantu ababbi yadde nga fenafena twayonooneka naye muffe mulimu abantu ababbi nga ye mubbi ne bw'omuwootya asigala mubbi ono inspector general of police gwe baappointinze from retirement service of course Museveni ateekwa okuba nga alina information ku busobozi bw'ono alina ne byayagala ono aguse osola byataasobola enzijukiro ekyola yagamba nti abantu bwe bajja okuba arestinga nga balimu civilian clauses ask them if you If they don't answer you well, bakuba amayinja ekyo kisobola okumugaanisa okurinyuinga contract ye oba okumuzaako ng'ono bamukomyewo eyali alitayari gendowooza nti tugume bugumi kubanga tubuulira abantu muka vidiyo kanalage ku gurupu emu ng'omuntu bamumolestinga bano batunula butunuzi tebayamba nako ate nga ababaddewo abantu bangi bali abaddu abadde babasatu babana ne bamalesinga omuntu kati abamutte kubanga bafuuse b'amaanyi okwenkana awo I think tugume kubanga naffe tusobola kwerwanako tugume naye nga sobo moderator toma tuwaddeyo Bob tugume ssebo Maybe tujja kufunayo obudde twogere ku crime rates detail. Bob, can you talk? Not much. Naye, what I can just say is that a crime rate, such one to yeyongeddeko, maybe yes, but these things have been happening in the 10 years or 15 years ago, I mean, I heard all those stories abantu bajja mu kibuga ne babateekako obwambe ne babanyagulula. It's because now we have more people with phones that are able to record events. We have cameras everywhere such that we are able to see these things. But they have been happening. Maybe kyogamba nti kati ennaku zino buli babikolanga bekwesekwese kati it's in broad daylight maybe. Kuba tebatya, those guys tebatya. Oluyita mu gundi y'abantu nga n'abantu batambula ku street mwe ne mukuba ne mutambula. Mumanyi ddaladala as if mukikola mumanyi tewali kye bagenda bakola so yeah but otherwise these things have been ongoing for a while so that's all I think comment about but I know police really wanted to stop these things it would stop them but there I think police is more focused on identifying who is the rioting ne bajja ne bakunoonya ne waka than by trying to wipe out crime. So these boys abakubazi kiki. So that's not the first time I'm seeing such a scenario. These videos have been circulating around media in other places. The same style ngolaba the same guy ya chikola. It's like guy bakolobubadiyo babuita bubadiya bwa. So I believe police knows where these guys are. Olaba oli akusikako kasimu. Kaina kamba polisi yenyine aka niyetolola mwa unagenda ku street na manyanti bato abakolera wano be babo busimu bwe bati you know so mujukira guy ye recording anga aine simu ja jismanye guy wa IT ndo za ka video nako mwaka la you know he knows so I watched bam follow ga kumanya banya ba police actually knows the people doing it kwa tolusi ne baba siba ye nako 3 nya ne baba ta So, yeah.
Okay, Bobo Agamba, jobi no webiri, just that social media, we want the publicity. Because na bagada likes na hova njibu yobo gambi. Ya gamu ya lea no nya likes. Isaiah, very quickly kucha IGP mpya ne crime rate. Nzikiriz gane Bob, vile vitu viva dewe njia uli iliwoka kati kati video on camera, na yenga vili jo viva denga kwe vitu. Abantu wanji baku vivuwa babi, wabi kola chi. So ndozo mtu fukutuwa crime rate of weke ne doba yeyonge dewa polisi. So si kamera zino zetulaba. Wanga vili jira viva dewe vitu. Echo ndozo anti chikuru nyo kutegera. Then, nzikiriz gane Bob, nti awantu wona crime ngeri taxed kizibu kya kufuna justice. Crime ngeri echa wherever crime is taxed, justice is impossible. What do you mean crime is taxed? Tuyambe kufa andika kati abasajja ababba ebintu e Kampala wulide ba basasulwa baina obukuumi baina obukuumi kanko ekyokulabirako njagala abantu balwanira essimu nga bagirwanira beekuba eŋŋumi omusayi gujiike nga beekuba bwekuba eŋŋumi abantu bakuŋŋaane amukubye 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 olabawo poliisi bw'oba wakugirabawo girabawo mu ddakiika mmeka naye njagala naye njagala mugoba omubbi nti abbye obukadde abiri mu dduuka mumufunze mutandike omukuba ombulire eddakiika mmeka poliisi zetuukira yangu wako kawo wana wana commotion na crowd weziri na kubagana wana kuba muntu hiko huu zirwachi polisi yangu wei kakati omugenzi sobi yatumalamu amaanyi kubanga ebintu bye yaleka atugambye twalemwa okubiwakanya netukizula nti mu Uganda crime is taxed kati crime bwebeera ngeri taxed omuntu wakubba ng'amanyi gy'agenda okutwala omusolo naye abeere protected mu Uganda munayi omubbi ali protected okusinga gwabba so kakati really crime awejja ejja kugira then twaniriza nnyo AIGP omupya tweyanzege obweraliikirivu bwange amannya agava mu kitundu kye kimu gasussizza okubeera amangi mu poliisi mbadde ndowooza nti bwe tunaava ku omo tunaagendako iyiganga oba ne tugendako etteeso oba ne tugendako eri mu bakonjo oba ne tugendako mu baganda kyenabadde nsuubira naye omu yadda mu kifo kya Kayihura kati okuva wakati wa Kayihura wakati wa Kayihura ne Byakagaba waliwo omu kanate Kayihura yadda mu kifo kyani Ura teda mcha katumba wa mara sijukila so ndowooza nti tekimala kubanga bw'okebera bagundi ba DPC ba poliisi mujukira list ye list eyo tekiwukanga eyaba DPC tekiwukanga ekyo nakyo si kirungi mu national institution ekyo nakyo si kirungi amannya ge gamu gasusse mu bifo byebimu tetuganye bakwalifaye nga era balina qualifications naye mu politics waliyo concept ya representation
Eyo Isaiah naye omulimu gwabwe bagukola omulimu gwabwe bagukola nga Bobi Wine bwe bamuganye e kamuli eyo zonna mirimu gy'aba DPC gye gibaweerezaayo eyo Kati tolaba kati ekyo kye kikwasa ennaku ekyo. Ekyo kikwasa ennaku. So ekyo bintu bino biteekwa okukyusa kubanga kino kiragira ddala nti ideology eyo teri political eri tribal. Kugamba eyapiringa eri abo ab'eggwanga lyo naye abo abatali baggwanga lyo teyapiringa. Yesu wachi mbagama nti tata wange ali mu retirement kubanga oyo si ye tata wange gwe mmanyi. Tata wange gwe mmanyi yasobola ng'okwogera n'abantu batali baggwanga limu n'abaguza ideology ne bagendera ne bagikola. Naye bwe kiba kakati okuwulira safe Byakagaba y'alina okubeera awo Byamukama n'abeera ku Electoral Commission mu Parliament deputy n'abeera ono mu balamuzi si n'abala census naye yo yayo yo Noah census naye n'abeera oyo Noah mu I mean kiswaza nzeze tumwine mutabazi nze muntu omutuufu okubyogerako kiswaza kimala kiraga tetukyasobola kukonvinsinga bantu kukkiriza kintu kyaffe bantu balala naye tusobola kukonvinsinga beewaffe mangu ddala enkiiko ezimu eza kampuni ezimu tezijja kutuula mu luzungu Sebo Isaya kankwongeza ekyo okuyambako statistics zo the high ranking officers the police office station DPC abo they were mweyo kati abali mu intelligence aba wansi basoga rank is that one see with traffic. Kakati moderator kyekizibu ekyo ebyo biswaza era jeno mwozi bw'anaakwata obuyinza mwegayiridde ekintu kyasobola okwawukana ku kitaawe in his late days kuba kati taata wali aritaalinze bino abikoze aritaalinze kwekuzzaayo gavumenti eno n'ebeera ne kalazi zaayo eza Uganda yonna bino bintu tebikola abantu tebasobola kukola abantu banyiiga gwe kasita owulira ng'owa trafiki ayogera n'omuntu mu luzungu ng'ono yamanyi oluzungu aluganya amugamba lunyankole oli n'ayogera mu luzungu ono n'amwanukula mu lunyankole oli n'adda mu luzungu ono n'amwanukula mu lunyankole naawe zaabugaye nti gamba no I mean, really, below the belt. Abamu kufa abategeera tuswala. We are misrepresented. Tetumanyi na ngeri gye twabeera bannayuganda ngammwe bannange. Bantu mwe temutegeera. Kale, tuli kikomerawo ekyo nakyo ekyo kya crime generally. Tunawo katulinde IGP omupya kyana. Kyanakulawo oba nakulawo ekyenjawulo. Nsuubira ekyamujja mu retirement kiri simanyi kye bamulabiremu oba babaze 2026 simanyi. Anti munaye ebintu byano byakubala kalulu kaddako. Tunalaba. Njagala tugende mu no briefly President wa Iran Isaiah bwe kimanyi following international news. Bamuggyewo oba ennyonyi yadde nkadde bukadde oba weera yabadde mbi. Kyogerako very briefly tugende mu social topic. Ekisooka njagala okutegeeza abampuliriza bonna nti pulezidenti wa Iran si muntu munene
Simuntu munene. Okay. President wa Iran yenkana nkana ngamba asa. Kubanga wanyo supreme leader. Kakati. Abantu abachipise nyo ye Western media ya pise nyo president wa Iran afide president akagambo president mu Iran teka ina makuru wadde bannange. Nalo kyote wali wonye muntu munene yafudde. Siba ulide. Omwaso okay. The president. Muntu yenaye na tagala tagala nga ava ku page tetusobola kumugumiikiriza. Kugamba ngojje kufa abakulembera naye n'ebikozesebwa nabyo tebisobola kumugumiikiriza n'olwekyo ennyonyi yabadde tesobola kugumiikiriza muntu yenna. Pipira pipira. Naye ate era n'ekirala accident weziri zibawo abantu bafa moderator n'olwekyo yafiiridde mu kabenje k'ennyonyi ssebo. The conspiracy theory is to a tomb again, daily. You are the Gamma boy, who could have been a supreme leader. Minted up Wolfa, Omani, Omuntabe, and Munenga, Fawa, Fawa, be Romanin. Supreme leader, my younger Givamur, and an angry Givamut woke up. Anyway, kale, tuna shidako maybe. In the interest of time, nika tukana social topic. Social topic ya na advertising ze, echuse wano na isa advertising tukira munga tibuna nja. Nga tukira kusonga za, zibadezi kwa taga nera avu, nebi mfuna, nebi okwa gala la basically. Nga walu example muje, tuinzo kubawa. Mchalo umu ya keda na hafa mmaka. Na kena mwusiza wa zungu. Nagamu wakende kuno nya future. Ye ngu mtu. Wangu umami ya liya mga na wanukola. Takula. Na inga mga zingena kuwa wichi. Bulika business kia keda huo kutandika huo. Ndo mwusaja na haka tuguwa na haka limesa. Intentionally. Nakati mchalo nagamu wae. Kangende. Ne iye. Na wana wange. Probably ndiba twala nga mfunye obufuzi. So tubale tu Isaiah yabadangamba nti oluusi olina okubala mu cost n'ogamba ki kyenfiirwawe ngubeera mukazi wa ngono oba mwami wange oba nina bye mbadde nkola oba ninawo property oba ninawo ettaka oba n'ebirala ne mbitunda ne nfunamu akasente sobola kulirocate nga nengenda mu mpaza abazungu ye. Okolero omukazi kitegeeza kibanaye kubanga abakazi abasinga betumanya bavudde mu tebavudde ba ssente. In fact abakazi bangi bavudde mu maka omuli ssente ne bagenda okola ebirala. Abamu ku mulaba mukyala wa kamiliyoni kale kamiliyoni naye okuba siyo omuku bagagga wano naye from the outside looking in waliyinza okulowooza ebintu bye bitambula mpola bulungiko. Omukyala yava mu Uganda n'atwala n'abaana be oba bali wano bataano n'agenda mu America. N'obudde tebusobola kumala naye kantandike kati nidde abakulu mbalekeze njagala kubanjulira bwanjuliza ekisooka abasajja abasajja tebakkiriza nti omukazi ayina okukola mbongo bwabwe
abasajja abateewuluzaamu konti omukazi agenda akole be basajja abatalina ssente, naye abasajja abalina ssente tebaagala bakazi baabwe kukola. Abakazi bakasita bagamba nti njagala kukola, nga babagamba oyagala ki? Kiki kye sikuwa? Kiki kye sikuwa eyo? Neetuuza abakazi ewaka, then abakazi kati ng'oyo gw'otunyumiriza yabikoowa n'akwatamu ebye n'agenda. Ekyennaku kiri nti musajja we yali alina ssente. Kwegamba omukazi yava mu bufumbo bulimu abaana be ng'ate n'omusajja alina ssente, and indeed amugambye nja kukuwa buli kimu n'agenda akole. N'agenda akole. Kakati njagala abantu abampuliriza bategeere ensonga eno. Esooka, teriiyo mukazi ayagala kukola. Teriiyo mukazi ayagala kukola. Ebi aliwa, ebi nenancha wabali. Bala tujulida. Kasita webali wanubajia baguli. Abakazi bakozesa bizibu. Kiki bakozesa? Abasajja nabo bakozesa bizibu. Naye wansi ku ntobo y'abasajja bo bawulira nga kintu kyabwe. Omukazi ni waba akola tawulira nga kintu kikye. Bw'aba awulira nga kintu kikye, busungu na bunyiivu. Tize psychological conditioning emutuusizza okuba kakati ng'alowooza nti kintu teriiyo mukazi ayagala kukola. Abakazi bonna bonna baagala kukolererwa. Naye bw'olaba ng'omukazi asuubiziddwa okukolererwa, asazeewo n'agamba nti kaŋŋende nkole, then okukolererwa it is an abuse. Okitegedde? Omukazi ono abeera amaze okugamba nti I am abused. Kakati abasajja abalina ssente njagala okubategeeza nti newankubadde abakazi baagala mubakolerere era mubakolere, baagala basigale nga bantu nga tebamanyiddwa nga mbwa. Omukazi is a human being, ayagala sigale nga muntu wadde ayagala gwe omukolere asigale. Naye kubanga naye abana ebyakukolera. Naye mu abasajja mwagala omukazi abeere ng'omwana wo gw'oteeka mu ssomero n'ogulira ekiteeteeyi n'okola ki, abeere bw'atyo. Buli wuulira omusajja omugaga ng'agamba omukazi kiki kye sikuwa, kati olwaleero kantegeeza abasajja abagagga kye mutawa bakazi. Kankibabuulire. Okumutwala mu ddwaliro, okumugulira engoye, okumutwala ku vacation, okumuwa tiketi n'alinyenyonyi n'agenda n'alambula, ebyo byonna byonna ebyo bye bintu by'osobola okukolera omwana wo, a baby, a child. Ebyo si byo bintu by'okolera mukazi wo omuntu. Ky'otamuwa kye kino, tomuwadde bizinensi. Ku bintu byonna byonna by'olina, omusajja omusanga ng'alina ennyumba 8, alina akeedi 3, alina emmotoka zino zirole zirikulula na 10, alina amataka, alina ffaamu. Ku ebyo ebintu njagala kubuuza musajja gwe bimeka ebiri mu mannya ga mukyala wo gw'otayagala akule. Biriwa byaddukanya gw'otayagala akole. Bakozi bameka abaripootinga ewa mukyala we atakola nga ne meidi naye tamuwulira, awulira ggwe. Kakati abakazi abatayagala kukola kye kibaddusa mu maka gammwe basajjamu abagagga ne bagamba owaayo kaŋŋende nkole. Gwe kankubuulira omukazi okuva mu ssente n'agamba kaŋŋende nkole. Ndava mu ssente, vva ku bano bannyina abanaku.
Yabagenda ku lunaku. Yabagenda olw'ennaku. Bano ba Brenda abali wano ne ba AB ku waliwo enkya gye bazuukuka nga tebaagala. Bangambye ndi kubeesibako kasita bwe bali bajja kweyogerera. Teriiyo mukazi ayagala kukola bassebo ne bannyabo ekintu si kyabwe bakozesa nnaku. Naye bw'olaba omukazi avudde mu ssente n'agamba nti ŋŋenze kukola. Basajja mwe mukendeeza emirulu, mukendeeza okubonyaabonya abaana b'abandi. Mulekera okubonyaabonya abaana b'abandi mubawe ebintu. Naye gwe ebintu byonna n'obyetuumako. Yabeerenga bubeezi waka n'aga dadi nyala agenda ku vacation n'omusasulira n'agenda. Ebintu byonna byonna mu mannyago, ebintu byonna byonna mu under your charge. Abakazi baagala okubayisa nga abantu. Yeeyanziza moderator abasajja baabo bazza nti obwedda baagala omuntu abajjayo baabo bazza. Omujangu. Okwogera nga tukyali ku kweyisa awo. Essanyu ly'omusajja kubanga alina gwa providinga, alina gw'alabirira, alina gw'awa. Ly'essanyu ly'omusajja. Era obulamu bwe bwetooloolera awo. Era omusajja yenna yenna atalina muntu gw'awa, atalina muntu gw'alabirira, ng'omusajja oyo si provider, omusajja oyo yeeveera, taba musajja, teyeewulira nga musajja. Kati omuntu afaanana bw'ati, bw'oyagala ayempawaringe omukazi, asigale ng'omukazi yeetuusaako buli kyayagadde naye ng'omusajja ono yabimutaddeko, obusajja bw'omusajja ono bufa. Kati obwo si busajja to. Alindako. Omusajja bw'ataba na muntu gw'alabirira, teyeewulira nti musajja. Omukazi bw'ataweebwa, tawulira nga mukazi. Omukazi waba ng'alina ssente mmeka wakiri omuweeyo. Niwoba ng'omuwadde mutwalo, niwoba ng'omuwadde kiba nti omuwadde kitono. Now, mweyagala abasajja baddire abakazi babawe once, omusajja asigale nga takyawa. Nze kye ndowooza ekijja abakazi mu mbeera ya ssente. Omanyi omukazi ssente zisobola okubaawo nga nyingi naye n'abalabalamu n'agamba nti wano siri secure. Musajja ono ebintu byonna byonna biri mu mannya ge, ebiri mu mannya gange, bw'afiira wano abantu be bajja kujja batwala ebintu byonna byonna. Ngendeeza nti ekijja abakazi mu ssente ne bagenda okukola. Neeyanza ssebo. Moderator, nzigyemu katini awo anti laba abakulu nga tebassaako microphone. Ndabo jangu. Abasajja bateekwa okulekera awo okukulaakulanya obunafu n'obutiitiizi mu kigambo kya ego ne bakiyita obusajja. Muwulira akagambo ako simanyi ka alufa mmeero. Alufa mmeero, alufa mmeero, butiitiizi. Butiitiiza abasajja balowooza nti tebasobola kubeera basajja nga tebalina bakazi babafukaamiridde. Naye olinayo omusajja nga si mutiitiizi. Butiitiizi kanti kye kituleese. Olinayo omusajja nga si mutiitiizi kubanga kye kikola ky'abasajja. Tom, ekituleese wano kwe kuyigiriza mmwe basajja mmwe mu situlerevo. Mu fabric etukola mulimu obutiitiizi kwe kubeera free. Kati omaze okwogera ebyobulema, okay, fine. Ebintu ebyobulema muleme kubifuula standard. Abayudaaya n'abawalabu be musoma mu Bayibuli baali batiitiizi ne bateeka abakazi wansi. Naye ekikufuula omusajja
kwe kuwa abantu obuyinza mu nyumba yo kwe kuwa abantu amanyi mu nyumba yo gwe nosigaza obuyinza muteekwa okuwa abantu amanyi mu nyumba zammwe ne musigaza obuyinza bwe buvunaanyizibwa bwaffe abasajja tukkiriza nti no bitulemye naye tuleme okulizootinga mu abusive ego enenyigiriza abantu kata batandise okgenda omukazi ng'akwagala nnyo ng'ayina n'abaana n'asituka mu ssente n'agenda mu nsi z'abazungu apange bokisi apange bokisi bamutuma ebikyeperayo z'amaseffuliya atwala abakadde mu kukwekweya ogwo si muzannyo tuteekwa okwempowalinga abasajja ogaba otya owa otya abantu amaanyi mu nnyumba yo obaleka nkozesa omukazi owa otya mukazi w'amaanyi naye n'osigaza obuyinza kubanga laba yo Tom bw'oba nga ddala oyina akeedi 30 omusajja ajja n'atugamba nti ayina akeedi 30 nga ne mukazi w'azimanyi nga n'ebyapa abiraba naye gw'olowooza nti mukazi wa kifaananyi okulaba buli kyapa ekiri mu nnyumba nga bipanze ng'ekitabo nga buli kyapa kyonna kiriko amannya go tumwine mutabaazi nga buli kaseera omugamba mami bino byaffe mami bino byaffe kwegamba ye musiru tayawula byaffe ne byange naye Isaya bakuru baffe boyisa Abayudaaya Abawarabu ettemako mu biwandiiko naye naffe wano mu Afrika wano kituufu baali batiitiizi naye baali basiru tebaakola tekyayamba abatali batiitiizi bwe bazze ne bawa abakazi ebyo sosayate efaananyi etya webale nnyo anti kaakati wakyaliwo obulungi bali bajjajjaffe ikonome yaabwe yali tefaananga yaffe ekyo kimu ekyokubiri baali bantu balamu omukazi yanyigirizibwanga mu mbeera eyo yonna naye bbaawe bwe yafanga mumu abafirika tewali yamukanyuganga wabweru era baamuyitanga namwandu omusajja omuganda yatusomesa wano ekigambo namwandu si buli muntu nti abeera namwandu mwami Tomu mu baganda namwandu kiva mu mwandu omwandu byebintu ebyobugagga omusajja byabadde alina gw'okubeera namwandu kitegeeza nti osigadde mu byobugagga bya bbaawo gw'osigaza omwandu gw'omugenzi bajjajjaffe baalina bannamwandu mwe temulina bannamwandu temulina bannamwandu juuza omulenzi yayawukana n'omukazi ono omusambi w'omupiira yani Jesiro owa PSG Hakimi ng'omuwala amanyi agenda gaba n'ebintu byamaze mu bufumbo n'omusajja ono tugenda okukebera ku bintu by'omusajja nga talina kuwadde ekintu n'ekimu byonna bya maama we katoyonna mwandu mwe mulowooza bakazi si bantu basajja mwe ba alfa male mulowooza bakazi si bantu mwe bantu mweka kwegamba mwe mulowooleza ddala nti abakazi bo bajja kubakwatira ttala nga mwe mulya akuzaalira abaana mukubanga omuliisa omunywesa mutwala mu ddwaliro omuwane vacation abakazi bantu ffenna twatondebwa mu kifaananyi kya katonda buli muntu katonda yamutonda ne papasi kaabe mukazi kaabe musajja buli muntu alina papasi kyogamba papasi ye yajja kufumbira nakutuula waka katonda akukwasizza muwala we n'olema okumuyambako okutuukiriza papasi ye talina kye yajja kusaavinga mwene nsi yajja kubeera namwandu ekyo kyemukakasa kikyamu nedda teyajja nakubeera namwandu Jesiro namwandu mukunnyonnyodde namwandu omukazi eyamala ebbanga ng'atuula wansi ng'omwami atuula ku mmeeza bwe omwami bwe yafanga ono omukazi ye nannyini mwandu ogwo n'abaana be yamuzalamu omusika nga tebivaawo awo
yali economy yabo katutuse mu economy buli omwali mu marketplace abakazi abanyiikavu bali mu katale bakola abasajja bali mu katale bakola abala bali waka owe waka ye tagenda kusavinga papasi ye wali otuddeko n'omubuuza nti naye mu bulamu oyagala kukola ki lwaki okola kiki kyesikuwa kiki kyesikuwa kankubuli ekintu kyotamuwa tomuwa papasi ye ogimuwa ojimuwa de papasi ye tuli mu nsi omuli abakulembeze omukazi yava mu fumbiro naga nti nange mpa ministry omwami yajimuwa teyajimuwa jimuwa yali agisobola yali tagisobola oba eyo tetugendayo tusigale ku social topic omu wa amaanyi omulala wa buyinzi oteekwa okuba nga gwe agaba ministry olwo olyokobere alufa mero naye mwe kyemuyita alufa mero igo yebatawanya na mululu muyina omululu omusajja ayina omululu n'omusajja ayina igo ye alufa mero temugenda kunyigiriza bakazi bwe mutyo omukazi obwofuna kasofuna omukisa omukazi naaba nga akwagala musajja gwe nga naawe omwagala zimba papasi ye ayina kyeyajja okukola mwene ensi buli muntu katonda gwe yatonda ayina kyeyajja okukola teyajja kufumbira bufumbizi nakuzaalira baana indiidi abo gye bali abo gye bakola ki abo gye bali era tobasindiikiriza kubatwala mu kutali kuyitibwa kwabwe naye omukazi kasita agamba switi njagala kukola mubuuzi oyagala kukola ki bw'obeera n'ebyapa bibiri mu nnyumba kale waakiri ekimu kibeere mu mannya gammwe mwembi munnaagume bw'aba agenda nakola omugambe sirina sente ze ngenda kuwa tugenda tunda puloti ya feeri gy'oba ojjamu sente ez'okukola ndowooza ojja kugizzaawo omuntu akulaba nti oyagala akole naye muno n'omuteeka ewaka alabe TV nga yagenda ku ssomero n'asoma diguli kwagamba abawala betuwasa kakati baasoma balina diguli atule naye ewaka alufa meru baliwa nga tebanziramu atule naye ewaka gwe yeegeete kole bannange mbakakasa kasita olaba omukazi avudde mu ssente n'agenda akole ekitegeeza sente zibadde zimu abusinga I am here to inform you that you rich men your wealth is abusing your spouses wanza moderate okay kampuni z'okubiri abakyala ebbi baako kyoyogera yagala kuwulira sitore za nvuga teka isparking osooka oyogere oyagala okukola oba naawe oli mugoba bizibu bunyiikaavu bwe okutwala okukola okukola kulungi mutabani okukola kulungi because ideally waliwo ebintu bye weetuusaako nga weeyagalidde without asking ate omwami babasobola okubikuwa Yeah, that's also fine. That's also fine. Naye waliwo kali. The thing is asking, okay? It's asking. Nti wemba ndi ne. Babaso kuwa without asking. Anti ono alufa fumero, ono alufa fumero, kunyweze alufa. Banange, omulenzi oyo. Kale ebigenda maso. But the thing is, the whole okay there's an aspect remove even the alpha female of ego naye waliwo ako akerekereza nti this is your money this is your hard work this is your sweat this is your reward ideally for every human being it's good to be rewarded for your own sweat yes there are men who by the way who provide atenga takoze eche nga takwegayiriziza nakwegayiriza but naakuwa bubi as in he's a giver okiraba naye oluusi waliwo ogamba naye honestly ne kasanitary sisobola keevaamu nenkegulira you know that kind of thing you know kameza is
ngai to mwa badagamba abakchala bagala okuwebwa ne woba you earning you give the aspect of giving but I will now support Mutabazi. Alpha male. But the whole alpha male scenario, it has taken a toll on people, especially the men. If you rub that ego the wrong way, it definitely goes sideways. Era omuchala, I support her 100%. Because I have a feeling she realized that, yes, she might be in the now with the man, but she's not in the future with the man. Nti waba against the word. How secure is she as a person? You know, as a person, as a mother. Wanga, these are the bourgeoisie, they call them bourgeoisie something like that, families, whereby everything is left to grandchildren. You, the wife, they even make you sign a prenup. So I support this lady 100%. Honestly, I rather get my own than struggling with a man. Actually, you might find that she was among these people who ask, Mehinga no musajja alwawo no muwa. Over maybe wa muwadde na agamba, this is how you should budget it. Terms and conditions apply. So I'm in agreement with priest today. I'm in agreement with priest. Something must change on that side if you're to deny a woman to go to work. And he's kind of right. Some of us, okay, we might want that rest and you don't want to go to work. Not because ntino tulibana kuwa tukwanira yo babichi that nonsense. No. Is the reason you went to school, you had a passion. That is why you see ladies going into simanya plants, vase. I see some of my friends who are like that. Bari musimanya planting business, vases, vichi. But some have really now gone back to being powerful business women. So we should give women the liberty. Yes, if you can provide and you're a giver, well and good. Atenga tiyega ili de. Terms and conditions and restrictions. Suits nengato. Anyway, I have to go into the corner. Thank you. Nancha. Mumuku bachara wakola. Can you talk? Papa, I can talk. However, my headset. Well, let me try to move headset from the but there is not much noise today. Hey, jamu headset. Yes. Obadong number. Hey, as long as you go and have a charo, get no cola. That will get a call. Kati nze ndowooza nti abaami okusinziira ku situation eriwo ekisooka tetusobola kwesigisa basajja bulamu bwaffe ekiseera kino especially kuba n'amateeka gago gagenda gakyuka abasajja baayimirira waneno ne batunnyonnyola luli bali spearheaded by LDPO n'abantu abalala Neda bali bali spearheaded by Stewart, Dr. Stewart. Abasajja bagenda ne batugamba. Abasajja bagenda ne batugamba nti tubeera nabo ne tusacrificing obudde bwaffe nabo abeera ba sacrificing obudde bwabwe ne nga tuba tetulina kyamaanyi kye tuleeta mu bulamu bwabwe. Tetulina makulu nnyo ge tuleeta mu bulamu bwabwe okubeera nti tuli entitled feeling until we are secure with what they can provide to us in financially and their property just in case of anything. Kati abachala olw'okubanga tukoyo tulangira n'okutuyisanga mu amaaso nga batugamba nti tetuyina kye tuleeta we don't bring anything of value
that could be equivalent to them having to have to care for us, even when, even in a form of alimony. So we have also to secure our future. Tuina na for kulaba anti tu bako ya tu securing a future ya fi. Olusi tuji securing a tuko zene tu bako ya tukola. Olusi tubela nebidoto na fi. Ngatua gala na fabana ba fi. Babele kubi bafuka. Tenga basaji ya teba abamu. Baba teba ina. Teba ina vision ye munga jetu ina kuri abana ba fi. Munga teba ndi agadeba investing amu. Oboli yao nga nukubela tebalina. Nenga tebe tukwatiza kawamu. Tusobola okuba kuna feche tukola. Abana afe. Netubela nga tuba wa a better future. Nebabela investment ya fenafe. Nebatu yamba nga baso dofuka. Abantu. Ate nafe. Tubela nebizivu ya fenafe. Bietuwa ndi agado okwe mali okumala. For instance. Omchala. Oso obeera ngo ina family mama one kitawo nga bakuteeka mu ensimbi zaabwe ziwera ngero ina ngoli investment yawe nga wali agadde okubaako kyokola ki kyoba wa ningate oswala okubeera nga buli kaseera omusajja omugamba nti muna esente z'okutwala ewa abazadde kuna natwaniko tunuulira nga daddala family ya mweyo popers abayamba buyambi nga wali agadde okwegamba nga twewandi agadde muteekako mugugu ogwo nga bw'aba ayagala okukuwa nga yali badde akuwanga gwe naga nti omukyala wange nalyetaaze okuba nga alabika mu famire yaabwe nti bamuteekamu ensimbi n'abeera nga afuna okujjula ewaabwe nti naye akola ki ayina kyakolayo n'akontributinga n'obeera ng'omuwa naye ng'ate naffe tetwali agadde era kutikka mugulu tuba tumanyi nti olina ne famire yo ey'okuwa so nze ndowooza nti ekyokukola kineeno omukyala omwami bw'abeera nga tali selfish ate nga talina nga sente oluusi teziriwo kumala bulungi ate ng'oggyeko n'ekyokuba nti oluusi n'abaami batuuka ekiseera ne bafuna obuzibu nga nze ebyokukola sibitegeerangako kwegamba ekyo sibitegeerangako nga tetulina ngeri gye tugenda sobola kwesustaininga kwegamba nze ndowooza twalibadde nga tusooka ne twasessinga risks naye nga generally omukyala yalibadde akkirizibwa okukola bw'aba nga ayagala okukola lwalojjangako headsets ezo tetukuwulira bulungi Bob. Anti oluusi babeera baleekaana muneeno kati babeera nga baleekaana mbasaagala mubeere nga muwulira background noise. Okay, kangende wa Bob. Bob taliyo. Kato, I know you are not married, but these issues concern you. Because now you, Kato, can you talk? Now you marry women who have degrees like you, who probably have master's degrees and PhDs. Are you going to keep your wife at home, take care of babies alone? That is something that usually worries me because now, abakati bana asoboka, mnange, you be there trying to work. You want to work for her, but she's also working for herself. Might want to form a small company with her, but she might not be interested. She's in career and whatnot. I don't know where my decisions will converge in the future. And once maybe I decide on that, I will see. If I can get a mother of what? A mother of my children. After all, as fathers, the kids we produce even end up kind of like abandoning us. May I see it from in my life experience? I'm more happy when I'm with mommy than when I'm with daddy. And I think maybe if mommy was to go, maybe if God was to call her, I would not see myself maybe going home often. But now since she's there, she's the reason why I'm proud going home and whatnot. For daddy, we don't have that much to share.
Yeah, so I fear also ending up like my dad producing kids that might not maybe genuinely care about my welfare and whatnot. I think maybe I will have to consider whether we even, you know, plan to have children, because now the society has changed. Back then, women would, you know, would do some work, you know, they stay home, they nurture the children, but now the women of nowadays, they are better off, you know, they are at work, we are competing with them. So everyone actually now is a man. So it is going to be tough for me to consolidate my thoughts and maybe get an educated woman to go with. I don't know if it will even be possible to get, you know, you get a woman and then she outsources a maid to take care of your children. I don't know if it is possible to get that maid. Then she be the one who is, you know, who is the mother, and she remains home rather than, you know, getting the boss who might want to forsake her own company to go for work. Brother, is a club for you here. What? Is a what? Omukazi bwaleta maidi, gofuna maidi azikuzalira abaana nga maidi. Alfamero bakomyewo. Wakambwe nya tebazannya. Anyway, Kato, thank you. Actually, just ekyo nkyogeranga si mu bubi, nti simanyi kugamba nti no mba njagala omuntu oba nti oba akole kino. If you fail your role as a mother, then let someone who can bring up a home take charge. You can't be too authoritative people in the home. It might not, you know, run in harmony. Okay, in the interest of time, thank you, Kato. We have 2 minutes and I'm in a closing remarks. Isaiah, as we close, your last word on this. Nze nsaba abasajja abagagga balekerawo okulowooza nti osobola okukozesa ssente okulabirira omuntu. Essente zigasa eri abo abatazirina. Kakati n'olwekyo, bw'oba oyagala omukazi okusigala ewaka, genda onoonye omunaku atalina kali atalina ki osooke abeere ewaka. Naye naye bw'anaagenda agagga atereera nga ye n'azaako ennaku, tandika okulowooza ekiddako. Either okumukkiriza mu new setting and form gy'alimu oba okumulipulesinga. Naye mulekerawo okulowooza nti omukazi agenda kusikubeera ewaka y'ebirooto bye na buli kimu kyonna kife mu kubanga ali waka. Nga n'abaana bakuze morova. You know? So ndowooza nti ekyo kikulu moderator. Ekyokubiri era ekisembayo. Ebintu bino ng'abaffe abasajja bwe tulina ego, ne bannyinaffe be tuzaalibwa nabo era be tuwasa era nabo bagirina. Eyaabwe just eri wansi naye nabo bagirina. Omukyala akugambye wano nti tafaayo okuba ng'omulabirira naye ebyokuba nga they have to ask. Ekyo ekintu mukiggyeewo. Kakati ggwe bw'oba ng'olina ssente really, you can solve that problem of asking. Omukazi mukwase kampuni. Oyina kampuni ssatu, emu gikwasa omukazi yiye. Olwo abeera akuyiseeko nnyo omukyala. Omukazi muwe emirimu. No problem. Sebo mpunzika. No problem. Wuzikirane mu kino. Kati okwata kampuni n'ogikwasa omukyala oba weggyeeko leverage yo ey'okuba provider. Kati gwe lwaki? Omukazi oba omufiiriddwa aba agenze. Nedda. LDPO. Just uliriza ku kinene. Why don't you people want to give your wives an opportunity to also learn kwegamba kubanga n'abasajja nabo babeera nga bakafuna sente babeera ne excitement.
Ochitegeera lwaki namwe temutuwaako ku opportunity ne tubeera excited ne tuvuma abantu ne tukola data enenena mpaka tutuka ne tegeera nti tekina makulu ne tukola nabo bakyagala bajyoge bafune naffe twagala okujyoga lwaki temutuwaako opportunity ndo munjagala kwanukula kibuzo kyose ngende mbaleke njagala kwanukula kibuzo kyose ngende mbaleke omukazi bw'aba bw'oba ng'obona omuwa kampuni ajja kugendako ojja mufiirwa era bulijjo tomulina era bulijjo tomulina muwe kampuni agende egende emutte omuwone muwe ebyapa muwe bw'anaasigala nga wuwo bw'anaagenda ng'ebyobugagga bimutuute tabadde wuwo omuwonye wasa omulala funa omukazi omulala olina ssente zo naye muleme kutta baana b'abaana bannaye mwebale moderata weeraba ngenduse mangu feministi tuma abakazi mbawe ekyansi nabo bajogeko lwaki temwagala bajoge ekyo kituufu naye ensonga lwaki bajjajja baffe baakuumira abakazi mu mbeera eyo kubanga omukazi w'amaanyi okusinga omusajja ate omusajja mutiitiizi n'okutya kw'omusajja kwamuleetera okukuuma omukazi ng'amukuumiddeeyo bwati tubuulira embeera nga bweri kati abasajja si batiitiizi butiizi naye batiitiizi ate banafu ye banafu tubuulira omukazi kyafuuse tubuulira society tubuulira abantu nga bwe bafaanana tubuulira abaana be tukuza awaka just because omukazi ateekwa kukola nze bannaawe nze nedda kubanga waliwo abakazi abaagala okubawa buli kimu gye bali ate nga musanyufu okugamba dadi nfaayo kino dadi njagala kino nja kunoonywangaabo bano abatayagala kuta abaagala okwetwala bagendewo omusumba isaara nte ayinza kwekuulira akakumbi ku kugulu nankyo owulidde moderator naye manyi nti no your life goal is to end up with the family and you raise up kids now kati bw'obanga olina omuntu ye atayagala kukuza abaana be bennyini kati oyo omubalira mu kabira ki nozaala abaana nobalekubanga yakuza abaana nga bakuze because at some point abaana bagenda ku masomero omukazi n'asigalawo nga talina nyumba kyakola awo bwe babanga bakuze awo ayinza okukola omuyiyizayo bizinesi n'abanga yeeyiiyamu awo naye kaakati n'ekirala mwami kato mwe abakyala ffe mwatutwalanga kiki mwe mulowooza ffe tetulina birooto ebirooto byaffe birina kwetoloolera ku mwana yekka abaana abo ekisookaalinaffe olina ebirooto gwekyoba okola olina ebirooto kyokolokola ofune ssente waliwo abasajja abaagala okuwasibwa kola ssente obeere nazo owase omusajja abeere ewuwo ofune buli kiramu ojoge ofune ng'oli waggulu no problem kubanga bwoba ekisooka oyagala bakukwane toyagala kukwana obukakafu ntoyagala omusajja abeereko wagguluwo naye ekyo toyagala kukwana oyagala bakukwane naye toyagala otuuka ew'omusajja owaganyale mbunaawe ojoge ovune okole kikiki kola bukozi ssente obeere nazo ooto omusajja gye bali weebale nnyo okweyo submission yo era kindaze nti tewategedde kyenayogedde wama brenda wama waliwo kyobadde oyogera sikikutte bulungi kye mbadde njogera mbadde nkugamba nti abakyala twagala abaana kubanga kirooto kyaffe era kitujjuza ng'abakyala okubeera nti tuzadde ku baana nange neŋŋamba nti nasobola okupasinga on genes zange ne lineage y'omwami wange n'egipasinga on kintu kikulu nnyo gye ndi ng'omukyala naye ate tekitegeeza si kyekintu ekinfulfiiringa ng'omuntu
nange ng'omuntu mbako n'ebirooto era mbako n'ebintu bye nnalyagadde okola nga nze nkyekoledde omwami ampa ensimbi omwami bw'ampa ssente kinsanyusa era kindetera okuwulira nga mu butuufu ndi mukyala agwanira naye waliwo ebintu bye njagala okwekolera nga nange nsobola okuyimirira with pride n'engamba I did this kati nga bw'olaba omukyala Betty Nambooze nti bw'ayimirira bw'ati n'ayogera fena fena we nod our heads in agreement nga fena tugamba indeed oyo mukyala naggwano she is a woman among women she did this and this and this you get True. You cannot be able to achieve that without a man who loves you enough to support you enough to push you through to allow you to start. Nyinza nokubanga chengendo okola is not a business nga it is something else but that will require my time. Nga chija kuba chitwala a portion of my time. My husband nabera nga ali understanding enough to work along with me. Na gamba, okay, my wife is not going to be around. Maybe we can find a way. Maybe let's bring this one. She's going to sit in for us. That's kwega manga touch to alanti. I must sit at home and my life stops just because I have to take care of these children. I have resentment towards them because I look at them as the reason as to why I could not become. You know? I think selfish, but again. Whilst they can dream naagama tinange njagala nzimbe kweye nyumba nagenda nakola nazimba najikola najimba kubawansi najiteka waggulu nze nga I'm just there being a spectator looking at him being angry that this man is achieving all these things and I am not achieving anything and I feel I resent him I love him and I appreciate that oh my man has done this and I have been the woman beside him but I'm resenting him because I'm like me, I cannot do anything because he could not support me. I would also want to erect a building and then I be proud and I'm like, I erected that and I am proud to stand and say that because I know I did it. My husband helped me. He was there for me and I stand among women and I testify about my husband, how he supported me. And I stand among women and men and I tell them that my husband is the best thing that has ever happened in this world. He supported me. Look what I erected. You know, he pushed me. I did this. And then I want to stand and say, I did this through thick and thin, through on sweat and blood, I built this thing. We also long for that. But it looks like men feel like they are the only ones who are entitled to that. I think men need to stop being selfish while they are thinking about their dreams and the things they would love to achieve. They would also remember that women also have things they would love to achieve and then they support and they even encourage their women because we have these things, but we hide them inside us because we feel like our men will, they don't like it. However, when your man understands that you have dreams and then he pulls you and he encourages you to even dream, it is a sexy thing. It's beautiful. I wish men could stop being selfish and put that in mind also. I'm done. Yeah, yes. Brenda, I see your concern and it is... yeah, it is reasonable if you're to consider all points of view. However, there is some ignorance like in men. I don't know why it's because of like our education. You see, it is even limited as you're growing up. We are taught to kind of be maybe dominant, work hard. Like for instance, me, I'm a bachelor, but I don't think if I'm going to get a partner to marry, I will have to I might not look at an overqualified woman. Like, I might not see at her naturally. Me, the things I might look at, maybe it could be like her purity, how she behaves and whatnot. I might not see maybe her career progress and whatnot. Maybe men need to be educated that maybe they can, especially me,
that they can work hand in hand with whatever, like with the working woman. Because for most men, at least the traditional ones, what they want, they need like a woman who can raise a family, who can raise his family. When he's marrying you, it's like you're saying, hey, let's combine, make a company, let's have a family, and we raise these children. Now, if you find that a mother, you have some other opportunities outside, eh? And maybe you've produced kids, but you can't even take care of them, and you need someone else to help to nurture these kids. And it is very important, because if you don't work in your youthful age, you can't say, I'm going to first produce three kids or two, then after you go in workforce. The thing has to be like gradual. If you miss out on your young age, it might be hard to join workforce like later. So now, if you sacrifice your family and you say, I'll produce these kids, but I'm going to leave them to the mercy of these maids, and we all know how maids treat kids, you will find our kids, your own brat has grown up maybe with the traits you might not necessarily prefer, and you end up, even the money you're trying to accumulate in the workforce, putting them to school, and they end up in prison. You end up with just children you can't also be proud of. Yet, if at all, a mother maybe remained home, or maybe if you can agree, and maybe a father, at least one has to sacrifice to raise these kids. Then, maybe after, if there is, if the kids have grown up, one can say what? Can rejoin workforce, but it is really hard if a mother you've tried to raise your children and it is already late. It is really hard for you, like in be 35 and you're just joining whatever workforce. If mothers would agree to that, then I think most of the problems would be sort of. But now, the issue is our young generation are more interested in career. And they are right, because that's what education system, I think, teaches them. They think they can compete with men, and they can actually, I think, most of the females have the capability to even marry their counterpart, whatever, males. And males are not willing to submit, because it's like a modern day disgrace. I can't get married to, you can't marry me, to me it is a shame. I don't know if you try to get my point, Brenda. Yeah, I'm trying to get your point. However, I don't think that if men were not despising what we bring to the table, if men were not despising it and undermining us and underweighing our efforts, we would be comfortable with studying, coming back, sitting home, teach our children and play roles in society and all those other things. But our men, you guys are very, very undermining, demeaning. You demean us, you demean our roles. And whenever we have all that, and whenever we look at even other, like I may be like, for me, my man does not do it. But when the evidence of people who are demeaning and undermining our efforts and then pushing women away with nothing after taking a lot of our time, we start to fear for ourselves. Even when my man is not doing it, I start to be afraid. I'm like, men can change anytime. What if he does it to me? You get all these options started to come up because of demeaning, the use of demeaning language. That is the very reason as to why we all got here. But I think even if the separation was to happen, there are really laws. You have spirit, if you're having a divorce, then
You share things up so that one should not come men, up men, as a man just shared a story last time of what happened in real life. A woman, they separated with her husband and they decided to give her 2 million shillings and something, and men celebrated. They were so happy. Now, as a woman, I read that and I was like, hey, these are the men, and these are the men who are raising the men who are going to marry us, and these are the men that we have to be with in society. And I'm like, I fear for my life. I'm like, I have to first do these things for myself, because those are the men that is the representation of majority of men out there, what they say. And a man might act like it is not it, but if you find out in a certain way that they said such things and they were happy about it and they celebrated and they joined in and they did not rebuke such things, you start to feel like, I am not safe also with this man, you know? Then I would ask Brenda. Brenda. Moment. Yes. For you, would you be like transparent to this kind of like marriage, like a contract marriage, maybe marrying someone maybe for like 10 years and renewable with good behavior? Because if like most women could accept that, then like resource sharing and whatnot would be easier. The problem is now when the woman hold is on trying a minute. Hold on a minute. Just hold it there. Women cannot agree to that. I cannot agree to that, and I have a reason. Because why? we have seen our counterparts, the men, they like to have this one and that one and that one and that one and that one. They cannot wait to jump on the next opportunity. To drop, to dump you like a piece of shit and get the next person, regardless of whether you have been do with good behavior, they will still do it because they just want to jump onto the next new thing. Then now, if you want to fall in marriage and you want to fall in deeply, like there shouldn't be any separation, why not come in with the entire commitment and you say, I'm devoted to this. Let us raise a company of us two. And you know, we have kids and whatnot. You just be all available. And after all, a man is there to provide and he goes to work. And maybe now, if you have time, you can have like this kind of like setting up like business, not like having a job whereby like a boss needs you at work very early in the morning, like at 7, and you have to be coming back very late, like at 7 or so p.m. The women that have tried that and built with men, the other problem still has come turned their back, because they will get the money you have worked so hard for, and then they'll give it to the other person, and then marry another person, and then marry another one again. And then whilst you're putting in the hard work, the thing is, we don't trust you guys because you have given us so much evidence on why we should not trust you. Then if you don't trust, then why not go with something like that one, contract marriage, where you can unsubscribe whenever you want, and you know you have terms and conditions you have to be followed if there is no trust now. Because you see, these things really baffle me. And when I think about these things, I don't know. Maybe one day you come to fully understand and forgive this other gender, and I see if I can find someone to settle with. Man, forgive this. No, the first thing that the first thing that you will have to do is that you will have to first see a psychologist, and you work on healing from the pain that you have experienced. Actually, Brenda, I'm okay. Actually, Brenda, I'm okay. Nedda siri mukumulwaza era sagala mulowooze nkyo oyina kusooka abakazi kati omulwadde oli alina kontanze ziri genuine
Era nange sigambyeko nti tezili. Ah, si chengambi. Okitegeera era tubeerawo Mr. Opil. Tubeerawo nga siri mulwadde naye bwe mbeera nga nina ssente nkiteekateeka nti at least mu mwaka nina okugenda emirundi ebiri ne nchekinga system yange yonna from head to toe to see if I am okay to check the state of my health. You get? Psychologist. Because it's not very easy. It is the same thing. Era n'abasawo abalala ababajjanjaba endwadde endala kubanga ne kino eno naye ebeera ndwadde nti it is part of something it is part of your health. You need to go, because as you are going through life, through the cycle of life, interacting with very many people, you are affected. You affect people, but they affect you as well. And when they affect you, you keep formulating cues in yourself. And those cues, sometimes you do not even know that you have formulated them. But your state of acting will tell us that this man has been affected by this thing. But he will never accept it because he cannot even see it. However, if you said it that I am okay, but every once in a while, in a year or in a quarter, I go and meet with a psychologist and offload my issues or myself and offload myself with someone who can actually help me unbiased, who can help me with training. You get? No beranga or sobolo kuberanga. They can help you to identify certain things in your life. You know, it is a very healthy habit. I highly encourage it to everyone. That is true, Brenda, and I'm actually working on it. I will venture into such trainings and whatnot. And actually, when you talk about that, you remind me of Jethro. You had some kind of like, is it an organization or sort of trying to enlighten boy children? I don't know if at all I asked you to join me there. I don't know. What you think, modulator? But yeah, I have one. I'll get back to you on it. I'll get back to you on it. Yes, I'm wrestling this. Yeah, and opinions from you elders really can help me to make an informed decision, because this is my time to get either to someone that, abandon this in this room and other meetings. And okay. if you need to talk to the psychologist, I can refer you to some people. I know some people who I trust are good. Okay, we shall keep in touch. Okay. Ali, thank you guys. Thank you for joining. Let's meet again on Monday for our Q&A. Ali, okay, thank you. Papa, thank you.